Kaakati ensonga y'omwami ono atunda abaana ab'obuwala mu bwamalaaya buli omu agitafuta bubwe. Naye nze kambabuulire wano waliwo abakyala Abanayuganda be bakyasinze okuba obubi mu mulimu guno kubanga be basapulaaya abawa omwami oyo abaana ab'obuwala. Omwana ali e Uganda nga tonnaba kuyingirira mulimu guno wuliriza bulungi bakuleeta batya mu UAE. Era 95% bayingira omulimu guno tebagumanyi nti gwe bazze okukola. Wuliriza bulungi. Waliwo abaana ab'obuwala abaana abo baali ba myaka 18, omu yali wa myaka 18, omu yali wa myaka 2. Abaana abo babateeka ewadde Shikaliisa ne babasondera ssente. Nsuubira Zainabu Aziza yeyazza abaana abe Uganda. Ng'oggyeko abaana abo waliwo omwana ow'obuwala. Omwana oyo bw'aba asobola okuvaayo n'ayogera asobola obbabuulira sitoole ye naye alabika atya kuba mukyala si muwala. Omuwala oyo mu bulaaza we akola mu Abu Dhabi. Naye bulaaza we akolera munene mu poliisi. Ye yamuyamba nnyo okulaba nga muganda wava mu mannyo g'empisi ne bamuliza passport ye ne bamutikka ne bamuzza e Uganda. Abakyala bano bakola omulimu guno bagukola batya? Bagenda bulungi nnyo ku byalo ne banoonya abaana abatudde wakati wa senior 4, senior 5, senior 6. Omwana ali eyo ku kyalo tasoma, muwala alabika bulungi, bali eyo mu byalo tebasoma, nga bajja nga bakugamba ebigambo bino nga bakugamba nti omwana wo tugenda mutwala e Dubai tumufunire omulimu. Agenda kukola nga waiter, bagenda kukola nga ba security guard, bagenda kukola nga bakiriina, nga bakugamba tofaayo. Fe tusobola okuteeka mu ssente zonna, omwana bw'anaatuuka eri n'atandika okukola agenda kutusasula. Era abaana bano bwe baba bajja 95% baba tebamanyi nti bajja kwetunda. Nga babakolera ne passport abatalina passport, nga babakolera zi passport. Omwana bw'apaakinga engoye ze, ekkeesi bagitwala ggulo limu nga agenda leero ku airport. Engoye zaatadde mu kkeesi bazikyusa, bo ne bamuteeramu engoye ze baagala z'alina okujja nazo okukoleramu wano omulimu. Abaana bwe batuuka wano nga babajjaka era ku airport waliwo abasajja ababavuga either baba ba Nigeria oba ba Cameroon be babavuga ne babatuusa babatuusizzo batuusa bali ne babapiikingawo. Kati omwami ono alina abantu bangi baakolagana nabo kubanze sigwe mulundi ogusosa okuwulira ono omwami. Nze ono omwami namuwulirako dda nga bamwogera eyo mu nkuubo nga bamwogera nga bagamba omusajja muna Uganda naye tatunze baana babuwala mu kwetunda bitooke byebigwa. Naye atejjukira nti omwami ono tatunda bana Uganda bokka. Era bwe mugenda ne muwuliza documentary ye bulungi mulimu n'aba Nigeria, mulimu aba Cameroon, ndi wakuba mwe mulaba bino ba social media bate. Naye kwata link ogendeyo bulungi owulirize baleke kunyumiza. Si bana Uganda bokka batunda, atunda n'abaana ab'ensi endala. Naye nga 95% abaana abajja wano okwetunda obwamalaya baba tebakimanyize nkiddamu baba tebakimanyi. First of all abana Uganda twayitiriza okwagala ebyobwerere oba ba African fenna bana Kenya bakitwayitiriza okwagala ebintu ebyobwerere. Omuntu wajja nakugamba ngenda kuteekamu ssente agolaba nti kyangu nnyo. Bayina engeri gye babagamamu mutu batwala kirindi tubatwalira mabanja. Mukwana amabanja gagenda kufuukira amabanja. Amabanja gagenda kufuukira amabanja noonya akasente kakatono wakiri ofuna akakadde ko kamu emitwalo 2 ogende Saudi. Oba ofuna akakadde ko ogende Saudi okuba ekiyumba. Naye ebyo mbutu batwalira bwerere bana abaana buyeye njija gye bajjamu baba kita routing baba noonya eyo mu byalo. Ne babaleeta wano abaana ne batandika okwetunda. Abamu ne bagaana ne babakuba, abamu ne babajjako zi passport. Abaana abasinga wano be mulaba mu bwamalaya abeetunda. Abaana abo bajja bamanyi bazze kukola. Ekyokubiri tulinawo ne ba influencer. Abaana ab'obuwala abali wabweru abali mu bulamu obulungi. Abanyomera ndagi n'emirimu ffe gye tukola. Ate abo be bakyasinza okuba ababi. Batolosa bannaabwe mu biyumba ne babalesaayo passport. Naye ng'omulimu gwamuyitidde amulaga ali mu bulamu obulungi bagende ate ku JVC. Abaana beekubisizaayo ebifaananyi. Gwe buli lwoliraba omwana ow'obuwala kuno ku TikTok ng'ali wano ku ddungu nga yeekubisa ebifaananyi mu bifo eby'ebbeeyi byokka. Mugwana oyo abakaswabule. Abaana bano abamu beetunda bakimanyi. Era omulimu baguyingira bagumanyi.
Ninaone big TikTok omugwe mmanyi wano kwali kuno ku TikTok big TikTok no muwala alabika bulungi naye gwe mulimu gwe gwa kwetunda bana betunda nga olaba osanga abaana ku nayifu misana tukunga bana Uganda misana tuku nga abaana bali ku nayifu wali betunda bana bato obasangawo ku nayifu awo nga betunda misana pereketya bagenda kuba wabani nga aba Nigeria nga once omazeeko contract bw'otalinyu walingana company yo ng'olinnya kwetokota kudda kanga tebakuwa visa. Okay, today I'm going to give you a review of the documentary that has been circulating around, because some of you speak from a summary of what you saw and you didn't understand where it started from and how it ended up to where the most part everyone is talking about. When this documentary came out, the blame game has been actually on two personalities, that is Abe and Troy. But let me take you back where it started from. In 2022, there are two girls who died. That's what BBC actually stated. There are two girls who died, and when these girls died, they died from suicide. They ended their life. They threw themselves from off the building to the ground, and they all ended. But when these girls, one of them was actually returned to Uganda, was called Kaya, but Monique didn't return to Uganda. Her body wasn't returned in Uganda. And with BBC, they showed us her family and the perspective from her family ground, and they talk about how this came up. So they talk about Monique. Monique she was just a random girl who was trying to have a life in Uganda. She was not suffering. Mind you, she was staying with her sister. And then from nowhere, she met someone called Bash. Bash who said that she can take her to Dubai to work in a supermarket to get a job. Big, very keen about this. This girl didn't travel to do anything else. She went to work in a supermarket. Same applies with Kayla. So when these girls traveled in Dubai, they state that they met a man called Abe, who was the family saved this number as the landlord, and then Monique's family saved this number as her boss. When Monique got this job, she started, when she reached there, she was taken for shopping the first 2 weeks, and the life was very okay. Until this is where we tell you that cheap things come at a cost. So when she was taken over for shopping, and then after she was consolidated in the Bash residence where this guy was staying, or Abe's place. Going forward, the documentary shows that this person was consolidated in this place until when they keep you onto this place. If you're not willing to do what they want them to do, they are going to keep you onto that place until you make up your mind and like, okay, fuck it, let me start selling myself. So in this kind of job that they offer you to do, they take you to a place, for example in a bar, they take you to parties, and that parties you have to go and sleep with someone so that you get paid and take this money back to Abe. One of the victims came out and stated one thing that was very, very crazy and was very scary. She stated that you can come, the moment you come, Abe first spends like 20 million on you so that you get obsessed. Then after that 20 million you have to pay back. Then that you have to pay for the air ticket. You have to pay for other things. So you keep on paying more money and more money and more money. So you literally going to become a sex worker in disguise. Nothing that is going to change. You're just going to keep on selling yourself. So what happened is, whenever one of the incidents that actually nagged these people is that when you choose to leave, that is when the things go astray. When you look into this documentary, Monique decided to leave and they got into a tantrum, and it was a very bad one with Abe, and Abe said, you're going to see what is going to happen. And also told the girls that stayed, the victim was told that you just watch. 3 days after Monique's life was had ended, the landlord, the neighbors state that Monique, when she was on that building, they had like someone she was quarreling with, but unfortunately they didn't identify this. This is where the problem comes in, and to make it more familiar, it's one of the people who used to be like a driver, Troy. People who know him from social media, you know him very well. He appeared he did hide and said that he wanted to come out with a truck. Omusajja akujje wano mu ggwanga Uganda, right? Akusanze oli mu mbeera ya kubonaabona, right? Akusanze oli mu kunoonya mulimu, right? Era akusanze tolina muwadde n'ekikumi kya ssente, wodde n'essuubi
erinza okufuna sente ezo, for example ng'ezinza okutwala ku kyeyo, right? Omusajja yakuleetedde emboozi akuteredde ddiru ku mmeeza, right? Oba asinganye bakadde bo abateredde ddiru eyo ku mmeeza, for example oyinza okuba toliiwo nayita bakadde bo mu ngeri y'okubalaba nti bali mu kuyaayaana, bali mu mbeera mbi, baali agadde omwana waabwe agenda anoonye ssente akole. Nga bwe tukimanyi nti mu ggwanga Uganda emirimu gy'abalondemu n'egyo egy'abalondemu egirimu okugikola kusiba nnyama. Ze zimu ku nsonga lwaki abantu abawangalira emitala w'amayanja abamu mulina ate okubira saluti ffe abawangalira mu ggwanga Uganda wano nga twasiba ennyama ne tugamba nti come what may, tugenda kubeera mu ggwanga Uganda, ekijja kijje tujja kugikolera mu ssente oba bitya oba bitya. Leero ne bigaana n'osigala ng'okyawangaddewo. Weewaawo ne bannaffe abava mu ggwanga Uganda, abava mu ggwanga Uganda wemmanyi obulungi nti kiyinza okubeerera ekizibu okusula enjala, wemmanyi obulungi nti enjala esobola okukuluma n'okyama mu musiri gwa neighbor n'okunyulayo omummonde n'ogumeketa, wemmanyi obulungi nti osobola okukyama we balya n'olya bulungi n'ovaawo ng'okkuse, wemmanyi obulungi nti osobola okulya nga tonnaba kukola ssente wadde n'ekikumi, n'okeera ku makya n'ogenda mu kibuga Kampala, n'ogenda mu kibuga Kampala nga toyinamu wadde n'ekikumi kya ssente, obaddemu n'2,000 zokka ezikutwala e Kampala, n'otuuka e Kampala ow'ekyenkya n'ayitawo n'omugamba leeta, oyo n'aleeta, tonnakola. Ow'ekyemisana n'atuuka n'omugamba leeta, tonnakola naye nga ye aleese. Owakyayi n'ajja n'omugamba leeta n'aleeta, tonnakola naye nga bo bakoze eki, baleese. Waliwo obulamu obuli mu kibuga Kampala omuganda wange abakolera mu Kampala bwe bawangaaliramu. Abatunzi b'emmere balinga bagamba nti emmere babagambye nti bagimalemu mu seppiti newankubadde nga bagenda giwa abantu ku mabanja. Muganda wange Kampala oyo kwegamba abantu abawangalira mu kibuga Kampala o balina engeri gye bazannyamu omuzannyo gwabwe ogw'okubanga bawangaalawo ate nga akasente babeerawo nga bakakubye. Oli omutunzi w'emmere n'akeera olunaku olwokubiri ng'azze okukola, wabula nga mu bayaguzizza emmere yesterday mulimu abantu nga 6 abasuze nga tebamusasudde nga bagenze tebalinamu kasente. Si lwakuba nti babadde tebaagala, wabula akasente kaabuze. Kyokka ng'ate n'enkya ku makya abantu abalina okubayitamu ne baddamu ne bamusaba emmere endala n'addamu n'agibawa, kwegamba nga balinga abagigoba mu seppiti okuggwamu. Eyo ye Kampala abantu mwe bawangaalira, bwe bati abantu bwe bawangalawo mu kibuga Kampala. Ngezaako kulaga kinti omuntu atalinamu kasente asobola okuwangalawo mu kibuga Kampala n'asurviving emyaka nga5 naye nga talinamu ssente, ne weebuuza nti awangalawo atya nga talinamu kasente. Leero wali bano abatunzi b'engoye, abo b'engoye bazikussaako busa, bazitusibako busibi, n'omugamba nti munnange olugoye sijja dutwala, n'agamba nti ojja dutwala. Teruntuuka nti lujja kutuuka, batuuka ne time ne batuguza engoye ez'ebituli oba engatta ezitatutuuka, anti jambale n'akaveera ogenda otuuka ewuwo ekyamazima nga totekutuukangako. Eyo ye Kampala bwetwe bwe tugiwangaaliramu. Tubeerawo nga twebuuliriza nti tusobola okuwangalawo mu kibuga Kampala olw'ensonga nti ne lwotalinamu kasente osobola okulya. Kati ate tunagenda kubyeyo ewatali wadde n'omwatumanyi, ne twongera okuwa saluti n'okuwa respect abantu abagenda kubyeyo okunoonya ssente nga talinayo nnyina, talinayo kitaawe, talinayo muganda we, talinayo wadde n'omuntu n'omu gw'amanyiyo wadde mukwano gwe. Abamu bagenda mu nsi nga tewali wadde n'omuntu n'omu ayogera Oluganda, nga tayinza kulaba wadde ne ku muddugavu, n'asiba ennyama n'agamba nti nze ngenda kubeerayo. Era nga buli nsi ze mulaba nga zirimu bankuba byeyo zirimu bannayuganda abo abaazisookamu, oba kale abaddugavu abo abagwira abaazisookamu. Gwe gy'ogamba nti kaŋŋende waliyo bannayuganda bangi bagenda kunnyamba, waliyo eyasooka mu nsi eyo. Naye eyasooka mu nsi eyo nga tawulira lulimi lwe boogera, nga tamanyi muntu yenna n'omu eyo, nga tamanyi maapu ya wantu awo, naye n'afundikira ng'agambe nti nnyina okubeerawo. Twongera okukubira saluti bankuba kyeyo, mwebale kunoonya ssente, mwebale kuyiriba, mwebale kuyiriba. Wabula bwe tuddayo ku mulamwa gwaffe kwe natandikidde okusinziira ku mukwano gwaffe emboozi gyatunyumiriza oba ebigambo byatugambye, ebyaddala omusajja n'ajja ku kitundu kyammwe n'asisinkana abaana b'obuwala nga bali okwo tebalina kye bakola, n'abagamba mbatwala ku byeyo okugenda kukola mirimu gya njawulo, nti ne ssente ngenda zibateekamu, ne passport nga tagiyina oba nga temugiyina, n'agamba nti ngenda gibafunira, byonna n'abibakolerako, nti abatwala kunoonya ssente. Nga tonnaba kukkiriza ddiiro eyo, sooka weebuuze nti ku bantu oba ku baana abali e Saudi, kuba kati essimu zaayala buli wamu, essimu zaasembeza ebintu ebiri ewala okumpi. Gezaako okukola lisaaki nti muntu kyasobola okukeera ku makya n'agamba nti agenda kutwala e Saudi oba agenda kutwala gy'akututte, wabula nga akutwalira ku bwereere nga talina ye waagenda funiramu, nga akutwalira ku bwereere mbusimanya ojja kusasula mpola mpola. Newankubadde kale wabawo ddiirwa eyo ey'okusasula empola mpola, tukimanyi bulungi nti abantu baagala nnyo ssente zino ez'obuliwo. Ssente ez'obuliwo kati bw'abanga anoonya abawala bana
bonna sente bagenda zimusasula mpola zabataddemu okugenda zigenda musasulwa ddi addemu nnoonya abalala bwembanga mwena sente mugenda zisasula mpola ate nga tukimanyi bulungi abakola okunoonyereza ku bintu by'okugenda ku kyeyo si buli agenda ku kyeyo for example nge Dubai eyo be Saudi nti agenda funirawo omulimu akole ekyo kimanyikiddwa mu lwatu kubanga bannyinaffe ne baganda baffe emboozi bazinyumyanga abantu bali informed obudde buno olw'ensonga nti bali exposed ku masimu so wakati nga tona bagamba nti otomere omuntu ajje akumatize akulimbelimbe nti akutwala simanya byonna agenda bikolako naye gwe ogenda kusasula mpola wakati ng'oli mu kukola omulimu ogwo sooka obeere mwegendereza nnyo sooka okole nnyo okunoonyereza naye olw'okuba nti abantu bano bajja ne bateeka ddiiru ezo ku mmeeza zaffe batusanga already tuli ku kisenge bakusanga already toyina muwadde n'ekikumi bakusanga nga n'essubi lyakugwamu dda kwegamba yo okujja mu maaso go nakutera ddiiru eyo ku mmeeza olabanga kuwadde omukisa ogwokubiri ogw'okusurvivingawo mwene ensi ofundikira nga chance ogikkiriza oba olyawo nga toyina n'abantu bangi bootemezzaako oluusi abamu ne bakadde bammwe mutuuka time efuluma eggwanga Uganda nga temubagambye nako so nga ogenda mu mannyo g'embisi wakati mbutamanya mu ngeri y'okulowooza nti ngenda kukuba ssente mukisa gwanzijidde muganda wange emikisa egimu gigenda okujja nga kituufu guzze wabula nga ate gulina omuwendo munene nnyo gw'ogenda okugusasulira oluvannyuma lw'okuba nti gwe oteekinze chance eyo ez'e mu maaso go n'olw'ensonga eyo bamala obbajja mu ggwanga Uganda babatwala gye babatutte babajjako ebyetaagisa nga mannyinaffe batugambye nti engoye zaabwe bazipangulula ne baziteekamu engoye ezo ezisobola okukola emirimu egyo gye babatwalidde okukola jjukira ovudde eno mbutamanya ontegere ogenze okola mirimu mirala for example nga kola mu kiyumba oba kale kola mu dduuka ly'amasimu ogenda okutuuka eri ekyamazima nga mu baagawo gye wapaakinzemu engoye zo ennungi ennyo eziri decent engoye zo baaziggyemu bakotereddemu engoye endala ezigenda okukola emirimu ejja kutwazizza awo nno otandika okutegeera nti ebintu bitabukidde ddala weebuuza nti oba si ensawo yange naye ate ng'olaba eriko n'erinnya lyo wavuddeyo ng'ogipaakinze bulungi gwe wagigula olaba nga yiyo naye ng'ate engoye ezirimu sizizo awo akatambi kakyuka nti amunnange nga bwe tubaleese emirimu gino gye mugenda okubanga mutandika okwasaganya otandika okwesika oteekawo embeera ekyakyala jjukira gy'okyakyalira tewali muntu n'omu akumanyi for example babatutte abawala bana mwemanyi mwekka mulina tandika kukola mulimu ogwo gwe babagambye nti gwe mugenda okukola wakati nga muli bawala bana waliwo abalala ababa baasibedde ennyama nga yagamba nti nze buli ekijja mu maaso gange kye ngenda okukola abo baakalimu bakagulirawo abo bo omulimu ogwo gukola bateekerawo ddala embeera egamba nti nze siina buzibu ngenda kutandikirawo okukola omulimu ogwo era bo ne batandika kati nga gw'olyawo okyekunyakunya wabula bano banno akalimu akabakapiikinga amangu ddala mu ngeri y'okugamba nti ffe tetuswala twava ewaka nga tumaliridde twavayo nga tunabe tuzze ku kyeyo kunoonya ssente ekyatulinnyisa ennyonyi kunoonya ssente abo ate kati be bakuwa confidence mu ngeri y'okugamba nti amunnange bisoboka osobola okubikola bino ebintu obiraba obikola bwalumu n'ogenda n'onabako n'ofuna akasenteko ate ogenda kuddayo otya mu ggwanga Uganda nga twalinamu kasente kwegamba n'ofundikira ng'owangaalidde mu mbeera eyo n'ofundikira ng'owangaalidde mu mbeera eyo olw'okuba nti abantu b'olimu abaana be babatutte nabo kale abasatu gw'oli waakuna ekyamazima akalimu baakaguze bakakkiriza olw'okuba tebalina kyakukola nawe n'ofundikira nga omuwala abadde munnaddiini omuwala abadde ow'ensonyi otandise kugaba amagulu ekyamazima nteeberezamu era nenkubyamu akafaananyi olunaku lwo olusooka okukola ekintu ekyo nga tokikola lwakwagala era nga tokikola lwakuba nti oyagala ssente wabula ng'okikola lwakuba nti ky'olina okukola oba ogezaako okuntegeera ebintu bye bakola ku byeyo eyo naddala bino ebikyamu for example nga bino ebyokubatunda mbagaga ab'enjawulo bava mu ggwanga Uganda nga tasobola kikola era nga newankubadde bamuyitidde ssente mmeka agamba sisobola kikola wabula eri akikola olw'ensonga nti yembeera eriwo kyalina okuyitamu kubanga abeerawo si lwakuba nti akinoonyamu ssente kwegamba nga ne baba tebamuwadde ssente aba ateekeddwa kikola kati ate nga bamuwayoko kasente n'afundikira ng'ekintu kino akikoze bwatyo mpola mpola n'afundikira ng'akiyingidde mbyokusaaga kukakana nga takyasobola kukivaamu nalinga neebuuza ekibuuzo nti bw'aba akiyingidde ng'olwedde yagenze dda lwaki tagaana n'agamba nti sijja kukikola n'asibira ddala ennyama munnange eri tabeera waabwe aba yagenze ku bugenyi ate nga bamututte be bamanye ebitundu ebyo mwe babatutte kati ne bw'abanga yalisibye ennyama atoloke olw'okuba nti omulimu ogwo teyalyagadde gukola ekyamazima afundikira alina ogukola olw'ensonga nti talina wagenda kutandikira ne baanaaba nga adduseeyo oba ogezaako kuntegeera n'afundikira ng'akiyingidde sirole n'afundikira ng'akimanyidde si lwakuba nti yakyagala wabula olw'okuba nti naawe okutandikira wennyini okuvaayo okuba ng'ava mu kintu ekyo talinaawo
banyinaffe bwe bato bafundikira nga bayingidde ebintu ebyo oba oliawo n'abavubuka balala bwe bato bwe bafundikira nga bayingidde ensonga z'ebisiyaga wakati mbutaagala wabula nga talina kyakola olw'ensonga nti ekyo kyalina okukola okusurvivingawo.